kusooka mbadde njagala okwebaza buli omu azze okutuziikirako taata waffe okusingira ddala abantu b'ekiwatule. Njagala nnyo okubebaza okubeera wamu naffe kuva we twawulidde amawulire g'okufa kwa taata waffe mpaka kati. N'abantu b'e Nalwana n'abantu bonna ne bakwano bange bonna abazze okunziikirako bebaza nnyo. Twebaza nnyo bwenna abazze okutuziikirako muzeeyi waffe. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Olunaku olw'eggulo taata wa Nando Love yaziikiddwa sayidi zeeyo e Bombo. Naye ekyasinze nze okunkwasa ng'ennaku nti Nando Love bambi abadde lofiti mu eno music industry. Naye abayimbi abaalabiseeko baabadde basatu bokka. Nkiddamu, abayimbi abasobodde okwesitula bagende baziikireko Nando Love baabadde basatu bokka. Joey Landa, Big Eye ne Uncle Chumi be bantu basatu bokka mu music industry ne collabo zasobodde okubeera ng'akola n'emikwano gye gy'alina mu eno industry abasobodde okubeera nga bagenda omuziikirako. On top of that nendabayoko ne ttiimu ya Galaxy FM bami nabo basobodde okubeera nga bagenda mu bulumi obw'ekitalo. Awo olabira mukwano gwo owa Namaddaala gwe ngendo singa okwebaza ndowooza Nando Love. Nando Love ye yabadde alinga asasula ebbanja kubanga mujjukira bulungi nnyo muganda wa Nando Love we yafa omulenzi bambi ulya n'engamba wa Nando Love muganda wa Joey Landa omulenzi we yafa bambi Nando Love yabeerawo Joey Landa kiro kiramba mulumbe n'abeerawo mu kuzika n'abeerawo kwegamba y'omu naye ku bayimbi abatono abasobola okugenda okubeera nga baziikirako Joey Landa bambi Joey Landa teyeerabidde naye nasobola okubeera ng'ajja n'agumya munne mu kaseera ak'akazigizigi keyabadde ali mu kubeera ng'ayitamu embeera bwetu bwe yabadde.